Yeye mbude ye amosega wawe miaka 25 ngono kitegereke senti abadde akolera South Sudan ngabwa weleza Kojjaawe nsimbi amuzimbire nyumba choka bwe yakomyewo yakanze kubanja Kojjaawe enju zamuzimbite ngamtegeza ngabwa atalina kantu kona nge nyumba ze yazimba yaziwasizamu mukyala we nabagama nze byange bikoze ki biwedde ngenda kwetta nateka ke misimbi najja naite wasenfuma waise wa mwami senfuma abakade nawo ne bajirako Nebaita mwami senfuma. Mwami senfuma tuyambe. Mwami senfuma tuyambe. Okusinzira kwa mukubolo gandara Segawa. Ataya gade kulabikira mu kamera zaffe. Segawa yaweleza Kojjaawe nsimbi. Amuzimbire nyumba. Okuli ya maka. Ne mizigo. Agaman Segawa yakomyewo. Kojjaawe nagaana okumuwa nyumba ze. Yasazeewo okugenda ewa jjajjaawe. Namubuulira ensonga. Kyokka ye namusaba. Ebyennyumba byesonyiwe. Ekyayongedde okumunyiza. Ekikulu wabadde busungu. Osungu abafuna oluvannyuma lw'okubeera nti no alina yasobola okuba nti nabadde jjuba n'afunayo ssente ze ne zeesanga nga abantu babadde alisindikira balina bye baamutegekera n'asanga ng'ate bwe yadda tebasobola kubimuwa asobola okubikozesa. Ono yasazeewo asawe ebitooke Kojjaawe bye yasimba mu kyalo kyokka jjajjaawe n'amuwoyawooya nga tekyamumalidde n'alinnya omuti n'akubira nnyina essimu ng'amubuulira nga bw'agenda okwejja mu budde olwa Kojjaawe okulemera ebintu bye. Ndi kumugave mange wa emanje wa senfuma mu kibanja kyaffe ngenda kwetu gobo jjo kuziko batojja gokola ki gomanye byange nebikola ebibye nebikola ki nebigenda kati na gamba byabugagabwe byabugagabwe bebimukola ki era badde agenda okufa gami byabugagabwe byange bebikola ki byebinzisa sentebe we kyalo kino nga e Ramadan Tamale ategeeza nti ensonga za Segawa yaziwuliddeko era ntabadde n'obutakanya ne Kojjaawe nga batuuse n'okulwanagana nyumba ndo ya Kojjaawe adamulabirira yagenda okudda Kojjaawe nabudiza nga yakusolooza ekyabuli omusimi n'awasizaamu namukyalo kati ate bwe yamuwanganze Kojja n'okuluutu ne balwana era yadda inadda n'ekikukutu. Abatuuze bavumiridde ekyasegawo okwejambulamu kyokka ne bakukulumira n'ab'enganda z'abaana bagende ebweru okukuba ekyeyo be baweereza ensimbi ate ne bazeezibika. Okulumirirwa bannaabwe abazikola kubanga ekitundu kinana ku kikumi abaana abo bazijja mu buyinike abala balemererwa naye nga babanga omwana bafunye chansi n'agenda. Okusaba okola ekintu ekinamusanyusa singa naaba akomyewo babeerenga n'amazima kubanga omwana oyo abawuwo kubanga maama wamwe ali omu. Poliisi okuva e Kasawo eza ne yeekebejja omulambo n'ekkiriza abooluganda okutwala maaso enteekateeka z'okuziika. Bino ebibeereddewo nga ne ku Lwokuna olwa wiiki ewedde ng'ennaku z'omwezi 12 twakulaga emboozi omuwala bwe bamwefuka ne nnyina ng'amulumiriza okugaana okumuwa omuzigo ku nnyumba ze yasimba so ng'abadde ng'amuweereza ensimbi okuva e Sudani gy'aba genda gwe yogera nana ye kintu eki dagala lulu gye nakolerera gye wasabira Amon Mukasa yakusakidde kulira lino ku lwa Bukedde TV.